Ensala ya kkooti eno esomeddwa omulamuzi Patience Tukunda ne ku lw'omulamuzi Alan Gakyalo. That the first respondent was not validly elected and declared as the LOC one chairperson for Kakuma Village, Busabala Parish. Mu nsala y'omulamuzi agambye nti Ssebugenyi Henry yalayizibwa mu bukiiko akakiiko k'ebyokulonda era nti akakiiko k'ebyokulonda kakola nsibi kubanga munne Kkooti yali awangudde mazima n'obwenkanya. I do hereby direct the petitioner be immediately sworn in by the town staff of Masaja Division as a validly elected LOC one chairperson. Kkooti eragidde Ssebugenyi n'akakiiko k'ebyokulonda okuliriria Kkooti obudde n'ensimbi yamalidde Kkooti. And order those chief directing the first respondent to surrender all instruments of power. Kkooti eragidde Ssebugenyi okuwa byonna by'abadde akozesa nga ssentebe mu ssabbiiti emera kkooti n'egaana okuddamu kuteeka okulonda bula Kkooti yali abbibwa aleziwe etandikira ku b'emasajja bunnambiro oluvaako twogeddeko n'abadde musango guno okubadde Ssebugenyi ne munnamateeka Shafik Mbiro abadde okula budala kiwanuka ne bategeeza nga batamatidina nsala ya kkooti. Olw'okuba nti judgment yonna tetugikkiririzaamu, tewali bujulizi bwaleetebwa, kati tugenda kuwakanya ensala y'omulamuzi ono mu kkooti esingako. Ye awangudde omusango guno Kkooti ne munnamateeka we Kaleba Hanigyo n'akiikidde Alex Luganda basanyukidde ensala y'omulamuzi. Kyanaku nti tetugenda kusanyuka nnyo olw'ensonga nti tulina obudde butini obw'okukolera abantu baffe ebyo bye baatusuubiramu okubeera nti bakolera myaka etaano. Oluva ssentebe Kkooti akubye ebirayo mu ofiisi atandikira Kamakindi Ssabagabo Kibuwa Joseph n'amukubiriza okulira abantu awatali kusosola olumaliza ne bayisa ebivulo. Baavuka munisipaali ekira nga bayita mu ssentebe waabwe Akimu Nsubuga balaje ndi yaliko mmeeya Mameritu Mugerwa akomiwa abatasi kubala emirimu ssaako n'embeera ebi mu kitundu gye balimu. Nga bavuka bake tusobola kwebaka kweyombeera era tugenda kutandika okutambuza enjiri yonna okunyonyola bannakira obuzibu bwe tulimu. Wano ebisaa mmeeya Mameritu yali nga mu kansu sekyuriti yali ya mulembe. Enguudo zaali nnungi. Nga ate ffenna tuli bakulembeze b'enyalemu mu kitundu twagala tutambulire wamu tulabe ng'ensonga eno evaayo bulungi. Bategeeza nti munisipaali yekiridde nnyo mu nsonga z'enkulaakulana omuli enguudo embi ebyokuyindasa kunaavuka obutafiibwako mu ngeri zitalizemu. Tuleete abakulembeze abagenda okukolagana ne gavumenti ku mitendera gyonna okuviira ddala ku mmemba wa paalamenti awo. Mu abavubuka gye muli mbakubiriza eno yessaawa. Eno yessaawa musalewo muve mu by'okubalimbalimba n'obuntu nti obutonotono. Mameritu mukubanukula ategeeza nti kituufu niye abadde alumu abadde alabanga ebirungi bye yali kakoledde kira nga bitandise okusana mu bbanga ttono. Naye embeeba zaali bakozeeko naye kyo ekiseera basibemu ebyanguwa. Abavubuka mbakakasa mujja kuba bulungi mu September tugenda kusumulula entanda. Nze nkakasa abakulu awo abali mu buyinza basigazza akaseera katono katono ddala ate abaganda baalugera dda nti zoolaga omulungi. Josephine Sensenfoma ne Prokopio Sinu bakusakidde gulino lwa Bukedde TV.